Essaawa zino ng'ate ekitrendinga mu ggwanga erya Uganda by'ebinnya ebijjudde mu kibuga Kampala era nga waliwo kye bayita Pothole Exhibition in Uganda. Ye omukulu General Yoweri Museveni ebyo tebimukwatako, ye kyaddaaki agendedde ddala maaso okukomishoninga kye bayita Upgraded Russian Made Helicopter. Ye ali mu byakulwanyisa byereere mu gye mukabire, simanyi mafuta, simanyi binnya. Omukulu ye ali mu kugula byakulwanyisa, ali mu commissioninga ate wabeerewo okukola kye bayita upgrade oba okwongera ate amaanyi mu byokulwanyisa naddala ennyonyi. Essaawa zino nga waliwo ennyonyi chopa emanyiddwa nga M124 nga eriko n'emmundu, kigambibwa okuba nti chopa eno tetwala bantu bangi naye ate obuzito bweyina ate ne upgrade gye bajongeddeko egenda kubeera nnyonyi nyinga ya mutawana mwerere. Nga zino zezimu kuzaya commissioning zitandike okubanga zi upgrading bwa wano mugwanga area Uganda. Era nga abazikola ko bali wali Nakasongola mu Air Base, era mu mbere yo zigenda kubanga zezikyasinze mu Sub Saharan Africa. Era bino byonna omukulu tibwabula ye byalimu mu gye muli okabira, simanyi ebinnya bijjudde ekibuga Kampala. Essaawa zino kye kitrending nga omukulu Spire Katunzi yavuddeyo n'atandika okubaako engeri ng'ate gy'akolamu ebinnya bino, n'atandika okussaamu amaato mu binnya ebiri mu Kampala, n'atandika oteekamu abawuga, n'assaamu n'ebyennyanja, ne mbaamu n'abavubi. Adai. Omukulu Spire naye tomunenya, akoze omulimu gwe ogezaako teekawo enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. Oyo Spire ye kabejja, musajja katunisti w'amaanyi, asajja akola katuni, oli alina communication. Naye nga essaawa zino ye byo tibwabula si byalimu, ye kyalimu kwe kubanga commissioning ebyokulwanyisa bye bibeere ng'atemwa tubinnamuzisa. Mamukabe naye ye ali mu byakulwanyisa, notunulira omukulembeze ng'oyo. PROJOURN Media.